Zwe mukama olw'ebintu ebijanga bibi ne muvaamu ebirungi. Twafuna COVID ng'abasaaga kati omuntu osobola omubuuza n'akakokola. Osobola omubongako obubonzi katono. Ate otambulanga ne ka disinfectant. Bw'omala okoonako bw'oti ng'ofuuyira. Abalogo bangi bassebo ne bannyabo vision ekirala kyereeta ereeta abalogo. Vision ngenda kuwangala gisomesa kasita oba n'okwolesebwa buli omuntu akulaba bubwe, abamu bakulaba bulungi, abalala bakulaba bubi. Abakulaba obubi bagamba tajja kikola, n'abamu balowooza nga balina kye bakusinza baga nti oyo okukikola nfa, nga lwaki akikola nga sinze nkikoze? Kye batakoze tebaagala naawe okikole. N'abamu baafuuka mikwano gyo si lwakubanga mikwano gyo, baali baagala by'olina naye kati bibasuseeko, balina okugyayo kala zaabwe. Wangi, n'abamu baafuuka mikwano gyo naye nga si mikwano gyo, baali baagala by'olina kati batandise obbirabira n'ekuleva endala okwolesebaako okwabasukkako. Judith Babiri ekyabadayimba mu luyimba nti abaali mikwano gyaffe kati bipande be balagirira abalabe baffe. Bayita mukwano gwo yayogera nti olya ssaawa mmeka, olyawa, osinga kwettanira kafo ki mu mmere? Mukwano gwo yagamba nti bw'atalya wano alya wali, bw'atalya wali alya wali, ayagala nnyo oluwombo.